obubenje buzze bugwawo obwomuddiringanwa wano mugwanga kize kiragibwa ngapwe businga okusibuka kubagoba bebidduka ababera bavugise ekimama abantu 18 ku 10 bagamba ebinya binje ku ngudo za fe then abantu 10 ku 10 bagaba driver bavuga bubi tunga avuge moto kalenga tamanyi nale nje aina kuyimiriramu osango omuntu ngavuge moto kanaga na kusaba boda boda ngenda kusasula nkulembera omuntu ali wano ninge ugendo ogola okigendererwa kicya kumuyisa mu bitala kumula galeni wa inakuita ninge mtu kajimanyo jivuga. Mwalipote ya fulumizi Dwech Tongole echa Uganda Roads Fund echivunanyizibwa kugwa kuteke ensimbi mumirimu ejokola sakono kudabili zengudo wano mugwanga abavuga ebidduka ebitundu 5 mubina kubuli 10 chazuliddwa ngabano bwebata linyanga ko jebatendekera kuvuga bidduka bino. Mtu wabuziza tuwasanzengana mukaga boka kubavuga motoka bebali bagenzeko mu driving school obaje tuita jebatendekera abantu okuvuga okufuna driving permit. So chikulaga nti abantu 5 mubana abavuga emotoka mu Uganda tebagina nkumu kutendekebwa kuvuga motoka. So twagenze maso ne twebuza ku bantu abo abatafu na butende kutendekebwa kuvuga motoka bafu na batia era batandika batovuga ne twesanga nti abiri mbana ku 10 beegiza bweegiza wa mukwano gange era ine motoka nanjigiriza ne bayigo kuvuga abiri mbana ku 10 beegiza bweegiriza. Then abantu sanga nti muzee ya yani ne moroke waka ne njiga mpola mpola bwavamu nga njigamu abubali asatu ku 10 then ne tusanga abalala nti bo naigira ku stage. Ku nsonga eno twogeddeko ne baddereva ab'emmotoka ab'enjawulo ne batubuulira engeri gye baayigamu emmotoka kyokka nga bano bagamba nti beegendereza nnyo nga bali ku nguudo. Nze mu taxi mukusokera ddala nayigira mu bus okutandikira ddala okuvuga. Nze nasokera mu bus nina parking emu enava ku somero ku social center mwali mu kampuni ya Globo ne shifti ne bakuru okusokera ddala okusimbula emmotoka yange natandikira ku bus bwe natandikira okubanga nzija bus mu parking ne nzifulumye ebweru ne njiyingiza nengambe moro kanji kozechi njiize nengenda wali wachitongole bachiita Yudisa bwenagana mu Yudisa ne bansaba sente okumamu okunka kasanti njige moto kabansaba sente zali nyingi era natukirira omukulu oyo bwena mutukirira sente ze yansaba ne bintu byali betakisa byali bichi byali bingi nenchivako echo gena mu driving schools kati fefe nyini na feba na Uganda wa technical risk twetegereza lwaki obubenje bujja obubenje tebuva ku dereva si dereva nti yaiga uyo kuvuga kati twetegereza omuntu eyasa abantu 20 mu link twaba tali profession. Kuludda lwa boda boda embeera mbi nnyo nga kubagoba ba boda boda 10 boolaba na mugera agamba nti omu yekka yabeera yayitako gye bayigiriza okuvuga kyokka nga aba boda boda bagamba nti embeera y'obwavu n'ebbula ly'emirimu lyali batuusizza wano. Twesanze nti ku pikipiki zonna betwabuuzizza kuba bino tubijja mu bantu bennyininnyini abazikozesa mu bantu 10 twasanzeko omuntu omu yekka eyali afunyeeko okutendekebwa okuvuga pikipiki nga kitegeeza nti ku pikipiki 10 weziyitawo pikipiki emu yokka yeriko omuvuzi wa pikipiki oba wa boda boda eyali atendekebwa okuvuga pikipiki oba pikipiki 10 weziyitawo pikipiki 9 zonna tebatendekeddwa tebamanyi vuga pikipiki ne bayiga buyizi so tebalina butendeke kuvuga pikipiki ezo so ekyo kyatwenyamiza nenga kye kituufu. Wano namugera Ronald wasinzidde n'awa amagezi ag'okuddamu okuyigiriza abagoba b'ebidduka bonna mu ggwanga n'abavuga boda ne naffe ab'emmotoka kinoomu bagenda kuddamu bakwekebejje bategeere ono omuntu amanyi ovuga kati n'abatalina license ninga bali ku guudo era nabo bagenda bayitamu babagambe mwena ofuna license babasomese kuba ekikulu kiri nti abalina license abamu sibasomese ate wali n'abatalina license abavuganga nabo sibasomese so government nga tuyita Ministry of Works eyina enteekateeka eyo
era maso kati ni ejja kubange etandika ngegena maso soro okendeza obwenje kongodo zafa. Maweje Frank sentebe waba boda boda mu Kampala district ne Kawoya Mohamed omwogezi wa paka ya taxi eya usafi bawagidde enteekateeka eno kyokkabano bagambye nti okusomesebwa kuno kusaana kubeere kwa bwereere oba buli omu bamuwa omukisa okufuna wasomera somero lyonna erina olukusa okutendeka abavuzi b'ebidduka mu Uganda. Kintu kye tutayagala kwe kuteekawo monopoli nti somero limu nga kati ebiriwo mu boda boda byandibadde birungi ne bawabaddewo embeera ey'okutuukako okugenda ku ssomero erimu ate wabaddewo n'embeera ey'okututyoboola nga bakozesa ebigambo ate bitutyoboola mbu baagala kutukebera mitwe. So nga ate ffe tetuli balalu, ffe twagala just kutendekebwa butendekebwa mateeka ga ku kkubo na nkozesa ya bidduka byaffe. Mu nsomesa entuufu etali mu bribe, mu nsomesa y'okujja mu mapaaka ne musomesa baddereeva. Dereeva tasobola kuva ku steering ye nti azze waggulu eyo. Nedda, ffe tuli basajja banaku double Z ze tukolawo ze tulya, lwe sikoze sijja kulya. Mulete emisomo mu mapaaka wano bwe mugireeta. Okusinziira ku alipoota eyafulumiziddwa bannayuganda ebitundu 5-8 ku buli 10 bagamba nti enguudo nfunda, ebinnya biyitirivu n'ebintu ebirala bye bimu ku ebyo ebiviirako obubenje wano mu ggwanga. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rakei TV amalindirire.